chani si sorry era nga butere evuka mwana mleza manyidwa nga sewa sewa na inga mkweyo ngira jo wetufa kumo big talent nga agenda ko wa mwana mwala manyidwa nga Grace Kani bila bika vyo none se vya Grace Kani vyo none kende dala anti mnango wa munene wa mkulu wa msaja abade igwe yes gira dala enyombula muwe alabi kebya mabiyo na ya biboto deda wetu ogele da era nga mkasera kano abantu wana ababili chevali mulunji baino utalo uomu ndo lugenda maso era nga chigambi wanti Grace Kani bwato ya akiuzinga koja chitonso kumuba obukadebu satu owensimbe chanyiza koja chitonsa era nga mkasera kano wetu ogele da ebisinge byama ya byogedde da nga mkasera kano kambenga kutusa koja chitonsa kusimu butere vungaline mwana mlezi matiti nga geza kukubanga ayogera kunsonga ze ne Grace Kani. Biyo munange era nali nkunyigidde nga nti gwe tosobola kwogera na muntu oyo nali nkunyigidde wali okoze kubanga ffe kati tuli basajja enkyo naava mbulamu n'agenda mbulamu bwaffe n'agenda n'afuna omulala n'addamu ne bamutomera buto nga nange bwe namutome kyufu natomera mutomere namugwamu saamutegera nti bwato bwafaanana nesandi mutaddemu yadde nusu yange n'emu ey'ekikumi ky'essente bati nana tuyigira mu nsobi banga ensobi nagikola njiyigiddemu sikyaddira sikulimba mukwano kyo sibirungi naye kyokka tujja ttambulira awo munange nali mmanyi mmwe temukiraba nagezaako omushepinga emyezi mukaaga okuva emabega ogezaako omushepinga atambule mu layini z'abantu yagaana ogezaako okumushepinga yagaana tabuulirwa takola ki awalampa buli muntu yenna abantu bakwana bulijjo abawala ng'alina omukyala w'ewaka kitegeera ng'alina mukyala w'ewaka naye n'amuwa na omuntu gwakwanye n'awa mukyala we respect nemaze nali banfunyemu obutakkaanya n'omukyala tekikuleetera ate kugira kugira kuddaawo ate kuwalampa kukola kitetete ebintu bingi nnyo bye yakola ebitaali tebituukiriddwa nze sivangayo ne mugamba nti nkutongozza oli mukyala wange yagenda mu kamera ng'ayogera ebintu ebiri nonsense buli muntu yenna gwakwatako amugamba ebintu ebiri nonsense mugambe agenda ali amabanja abantu abannyonnyola nga bwe simuwa ssente kyokka ng'okutte ssente ozimuwadde kati ebyo n'emitawaana nedda nze nakolera ebintu bingi nnyo jjajja nga manyi nti omuntu gwenkola tuli ku peegi y'emu yagenze kujweteka mbu namubbako miliyoni ssatu yanzi wa miliyoni ssatu biki alina oyo muganda waatategeera simanyi kuteesa atalina yadde ettundu ly'amagezi omusajja akuza omuwawo omusiru namwewuunyiza mbu banoonya muntu annumiriza nti nazimubbako nze nakolera ebintu bingi nnyo jjajja nga manyi nti omuntu gwenkola tuli ku peegi y'emu yagenze kujweteka mbu namubbako miliyoni ssatu yanzi wa miliyoni ssatu biki alina oyo muganda waatategeera simanyi kuteesa atalina yadde ettundu ly'amagezi omusajja akuza omuwawo omusiru namwewuunyiza mbu banoonya muntu annumiriza nti nazimubbako munanga ensonga nno yeeyo munanga omuzinga gulabika gwaguddemu olunnabeera nga mukaseera kano Grace Kani kojja kitonsa embeera tetambulira ddala bulungi oyo nno abadde ku ssimu abadde omukulu kojja kitonsa bwatyo ng'ayogera ku nsonga za Grace Kani okumwesibako nti yamubba obukadde busatu obw'ensimbe era nga mukaseera kano nebaza mate webale kubanga ekintu okikwasaganya bulungi nnyo ddala Emma Uganda Lifestyle.